Kitalo nnyo omugenzi lawyer counsel Anthony Wameli. Na ye gwe muntu omugwe navaayo ne nkutegeeza nti mukulu bakuwadde obutwa. Na kyogera nga wayise ennaku ssatu nga bakakuwa obutwa. Nero okuba nti wawubisibwa abantu abali ku social media n'abakuli okumpi nti lumbu byayogera tebikwatagana, which is okay. Ne immediately lunaku lwe nakugamba singa wagendera mu ddwaliro n'olinyenyi wandibadde okyaliwo ne Kitalo nnyo mukama akujjuludde. Njogera ebigambo bino buli kye nali njogedde kuwa na mugenda kiraba. Kati omuntu yenna avaayo n'agambo security alert tazaagala. Oyo mukozi wa Museveni kubanga tubamanyi batulimu. Ate ntandika omwaka guno nga ndi mukambwe. Nnyo omuntu yenna naddamu naye asama ku kye bayita security alert. Ne baziba sawa za kumi za akiro, salaka video kampereze ngenda kwambala omu kuomo kati sikyati yatukoye okufiirwa abantu. Obutwa butambula batta bakomuledi musindika binnyo. Abantu bali mukusoba abantu bannaffe musindika binnyo olw'okuba mukolera state nkiddamu embuzi yonna eyabitanga nakabega eddamu okwogera mbu sima security alert 444. Kola video ginsindikire mu inbox. Kanso Anthony Wameli namugamba 2 days nga bakamuwa obutwa mugamba kanso bakuwadde obutwa. Embuzi nezitandika oyo furufoto propaganda obutwa tebuliyo wonacho omundu ne bakyogera okumala omwezi mulamba obutwa tebuliyo bujujujuju omutwete evidence y'obutwa. Abantu nebafa nebagwao asembyo kaso ansu ni Wameli na kyogera da nenga kaso ansu Wameli bakuwa obutwa nemba gamba nengamba mukunengamba kaso onalye Kenya chami mali nemugandi bakuwa obutwa mama genda bakujanja be olwokubadde yayina abantu amubuddiisa tiyasobola kutwala budde kukola kintu ekyo mubudde kiki kyavaamu naye tumusabire omuntu yenna addamu okusiriwola mbu simanyi security alert ziyina mugaso eyo mbizi abasiramu nsonyiwe